Weewaawo. Akati omukyalo ono Musoga. Omukyalo ono agambye nti aloota nnyo omuntu ng'amusaba engatto ate ng'amusabizza z'ayambadde. Era oluusi babeera mu kaseerezi, mu bisooto, nga okuseerera oba okuvuya oba okuyita mu bisooto. Ndowooza mukitegeera mwenna ng'oyita mu budde bwa bisooto. Naye ekibuuzo ky'abuuza agamba nti okulootagana buli budde ng'oli ansaba engatto ki ate ng'ansaba zange. Akati era bwe batuuka ku lusozi amuleka awo. Akati nze njagala nkwanukule nnyabo. Engatto za mirundi ebiri. Ngatto za mirundi ebiri mu lubaale yenna. Engatto za mirundi ebiri. Tulina emikalabanda. Emikalabanda y'engatto enkulu. Engatto ey'okubiri Lugabire. Lugabire ngatto ya jjo. Lugabire ekolebwa mu mipiira gya mmotoka. Kyokka emipiira gy'emmotoka gya jjo. Ekyo ndowooza lubaale yakoppa kikoppe. Kubanga emipiira gy'emmotoka emmotoka zizze jjo. Naye ate Lugabire engatto ya lubaale enkulu. Naye ng'engatto Lugabire emisambwa emikulu mu ngatto eyo eya Lugabire emikulu Ddungu ne Kaliisa. Kaliisa agiyita Ttangira era ne Ddungu agiyita Ttangira. Era engatto eyo ebeera esibiddwako emabega akakoba bw'abanga Ddungu yagikusabye. Ebaako akakoba kubanga adduka nga teyambukamu, teba yakasiripa. Engatto ya Kaliisa Lugabire era ebaako akakoba emabega era teyambukamu. Bw'aba alunda ente oba nga zimuddusa nga waliwo ente epaala, ebaako akakoba emabega. Engatto eyo ya Kaliisa era agiyita Ttangira ennyana. N'eya Ddungu eyitibwa Ttangira. Ttangira ennyana Kaliisa. Ttangira eyo ya Ddungu. Ttangira ke kakoba akali emabega akagitangira okwambukamu singa abeera adduka nga agoba ensolo Ddungu. Kyokka Lugabire mbanyonyodde wali mu kusooka engatto eyo ya jjo ku mulembe gw'emmotoka nga zizze. Era emmotoka ziruddewo nga zijja myaka gigenderedde. Naye engatto eyo ate mwattu ekolebwa mu mipiira gya mmotoka naye nkulu nnyo mu lubaale Lugabire eyo gy'olaba. Naye engatto gye tuyina nnansangwa, engatto nnansangwa kuba Lugabire za jjo nnansangwa, engatto nnansangwa mikalabanda gikolebwa mu miti. Engatto ez'ekiti. N'Abazungu nno nabo batukolera engatto zino ez'amaliba. Olowooza osangamu sole nga za biti, sole esinga za biti. Akati engatto y'omuti yo yadda. Engatto y'omuti n'Abazungu bagyambala kubanga olina engatto ezikadde oluusi z'abakyala n'ogenda ogagambulako eddiba nga munda kisole kyonna kyonna ekibaawo ekyo kifulaati nga kya kiti nga kibaawo. Akati n'omuddugavu wa wano ye ku magezi ge yakolamu emikalabanda. Era emikalabanda egyo n'amawanga amalala gagirina lwakuba nti go gagikola mu nkola ey'enjawulo naye nga gagirina. N'Abachina, Abachina, Abacambodia, Bavietnam, Basauliini, abantu abo balina engatto z'obuti ezifaanana emikalabanda. Akati engatto mukalabanda yo y'engatto y'abajjajjaffe enkulu lwakuba Abazungu bagisabikako amaliba okulaba nti engatto eyo munda kafulaati kali ka lubaawo emala kaddiwa. Engatto ezimu kafulaati ako ka lubaawo. Okitegedde Abazungu bakisoosowaza nnyo. Kakati mu mbeera bw'etyo engatto gye bakusaba ya mukalabanda nnyabo gwalootagana ng'oli akusaba engatto. Akusaba engatto muzimu naye tosobola gguwa ngatto nga towangayo ngatto nkulu
omuzimu gwe gukusaba engatto, okitegedde, era engatto ezo nga zirina kuba 2. Olina okukulemberwa n'otwalibwa ewa Muwanga, n'otwalayo engatto z'omuti, n'okomawo n'okwasibwa engatto ya Lugabire, engatto ya jjajjaawo. Kyokka omukalabanda ne wammwe gwetaagisa, naye olw'okuba nti tonnaba kuteekerera lubaale tetusobola gukukwasa, naye ng'omukalabanda gwa jjajjaawo, olina jjajjaawo omusajja gw'otaalaba oba gwewalabako, oba gw'otaalaba oba gwewalabako, eyayambalanga emikalabanda gye yatambulirangamu ku kyalo ng'agenda okunywa omwenge oba ng'ayimbula embugo ze oba ng'agenda okukomaga, jjajjaawo oyo. Kati emikalabanda egyo bagyagala, naye emikalabanda egyo giteekebwawo ddi? Emikalabanda tegimala gateekebwawo, emikalabanda omala kubaako w'otuuse, era engatto eyeyimirira emikalabanda eba Lugabire, kubanga Lugabire yajjo mugiyiyiza jjo wano, emmotoka za jjo. Era ensamwanuza najjo gikoppa, okitegedde, gikoppa, kubanga omusamwa gukusaba Lugabire nga gukkakkana. Naye ng'engatto Lugabire si y'engatto enkulu ey'enkomeredde, engatto ey'enkomeredde emikalabanda. Kakati gwe alotagana nga bakusaba engatto, olina okusituka n'ogenda ewa Muwanga, kubanga Muwanga akiikirira ebitundu bya mirundi 3. Akiikirira ebitundutundu by'amayembe, akiikirira ebitundutundu by'emizimu, ate n'obubwe, okitegedde, Muwanga. Kubanga Muwanga ye nannyini kkomago. Ekkomago lituulwamu bajjajjaffe oba gwe wennyini ng'okomaga, okitegedde. Ekkomago eryo, kubanga Muwanga bwakusaba ensaamu, amayembe gaba n'ensaamu, omuzimu guba n'ensaamu, ate ne Muwanga wa nsaamu. Ekkomago eryo ligatta obusatu. Ekkomago lyolaba erikomagibwamu embugo. Ate ekkomago kitundutundu kya nnabuzaana, kubanga jjajjaffe bwe yabanga akomaga, omukyala atuula wano ku bbali n'atunga embugo z'amaze, era omukyala atuula wano ku bbali n'aweereza omwami mu kkomago gyali olwendo lw'amazzi, era ekkomago ettuufu libeerako ensuwa y'amazzi ku mpagi ya sayidi eya ddyo, okitegedde, libaako ensuwa y'amazzi ku sayidi y'empagi eya ddyo. Omukyala we yatuulanga n'ayuguluza obuso bwe n'alukira awo ebibbo, embugo zino ezisigaddemu obutuli bwe yaziddaabiririzanga ku sayidi y'empagi eya ddyo. Ekkomago ligatta ekitundu kya taata ne maama, era ekkomago liba lijjudde, era abamu bazimba ekkomago. Waliwo ebika ebimu oba amayumba agamu agazimba amakomago Lubaale n'akkalira, Lubaale n'abaleka, lwa kkomago, ekkomago ssabo ddamba. Omuti guli ogukomagibwako wansi guyitibwa omukomago, guyitibwa omukomago, gwe guyitibwa omukomago. Kati akayumba kayitibwa ekkomagiro, ekkomagiro. Kati guli omuti gw'owansi okukubibwa olubugo guyitibwa omukomago. Kati akayumba konna kayitibwa ekkomagiro. Okitegedde, ekkomagiro. Mubeeramu omwambe oba emyambe, mubeeramu ensaamu. Ekkomago erijjudde libeerako ensuwa, sayidi y'empagi eya ddyo libaako ensuwa ebaako akabya, ebaako olwendo. Ekkomagiro erijjudde kubaako empiso n'akambe, okitegedde. Omukyala atuula sayidi ya ddyo waddaabiririza embugo, walukira n'ebibbo. Ekkomago litudde mu bwamaama ne taata. Omukyala tatuula mu kkomago, omukyala atuula sayidi ya ddyo ku mpagi wabweru waalyo, era ekkomago lirina okuserekebwa nga libaako olubalaza lunene, kubaako ekitundu kya maama nnabuzaana, okitegedde. Awo asinziira omwami ng'enkalamata emutta n'amuweereza olwendo lw'amazzi. Ekkomago lirina ekintu kye tuyita obuleebo. Obuleebo twe tuzzi otusammuka mu lubugo nga taata akomaga, obuleebo, okitegedde. Ekkomagiro likola ekitundutundu ky'essabo, era ekkomagiro bw'olizimba ewaka Lubaale asanyuka nnyo, asobola n'okusonyiwa essabo.
ennyumba ezimu abayina ekkomagulu baala abasonyiwa essaba ebiseera ebyo taata abeera akomaga n'akwatirira abaana bano ne basoma nga tebatawaanyizibwa kasita liba nga likomagibwa kubanga ekkomago liyita emitala n'emitala okitegedde emitala n'emitalo mitala n'emitala ekkomago eryo lyolaba akati gwe aloota engatto olina kukulemberwa n'otwala engatto ewa muwanga engatto ezo za mikalabanda emikalabanda egyo kutambulirako ekkanzu kutambulirako engabo kutambulirako endeku ng'erimu oluseke nga ŋŋunda kutambulirako effumu lya muwanga ndooza byebyo ne bakkulembera n'obitwala ewa muwanga bw'omala obitwala ewa muwanga bw'obanga eka tonnaba kuteekerateekera lubaale tossaawo mukalabanda lwaki tugaana ebintu ebyo biteekawo nti waliwo ekirina okusooka kinnaakyo bw'oteekawo ekintu ekiri mu maaso kikkubya lubaale n'obanga eyaleeta eddogo ewaka kati bw'okomawo ewaka oweebwa lugabire bw'oba mukyala eba yakasiripa okitegedde bw'oba mucwezi eba ttangira bw'aba ddungu nga yagikusabye era eba ttangira bw'ataba ddungu tugambe endawula tugambe muzimu tugambe ki bakuwa kalugabire ne bakakwasa ne bakafujjako ne bakakasaako eddusu okitegedde kati bw'ogenda owalampa n'ogenda ng'owalampa n'ogenda ng'owalampa olina w'otuuse engatto ya muwanga erina weekusabibwa gwe mukalabanda omukalabanda ogwo guba gwa jjajjaawo muzimu yaba yayambalanga era yakwanjulira muwanga kansubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.